Ng'ekyeggulo kya Kaliisoliiso kibindabinda Vika General w'essaza ekkulu ery'e Kampala, Monsignor Charles Kasibante asabye bannayuganda okugoberera amateeka ku makubo okusobola okutaasa obulamu bwabwe. Ono era asabye abakozesa ebidduka okulowooza ku bantu abalala okugoberera amateeka ku nguudo n'ebitongole ebikwasiza amateeka okukola omulimu gwabwe okusobola okutaasa obulamu bwa bannayuganda. Buvunaanyizibwa bwaffe ffenna okulaba nti nga tuli ku nguudo tutambula, tuvuga, tukozesa ebidduka bino, tubeera beegendereza. Tulowooze nnyo ku bannaffe abalala abali ku nguudo. Si ggwe wekka ali ku luguudo, naye n'abalala bangi. Oba otaakiriza obulamu bwo, lowooza ne ku bw'abalala. Ku nsonga y'ekijjulo kya Kaliisoliiso, Vika Monsignor agamba nti ssente ezinaava mu kijjulo kino za kuyamba okuzimba eddwaliro ly'enkozi naddala abantu abafuna obubenje okuva ku luguudo lw'e Masaka. Ono agamba nti beetaaga obuwumbi 7 okuzimba eddwaliro lino mu bbanga eritali lya wala. Oluguudo lw'e Masaka olwo tumanyi lutwala abantu bangi, lubaddeko obubenje bungi. Nkozi ng'eddwaliro lyesanga nti bangi abagwa ku bubenje batwalibwayo okuwa okujjanjabibwa n'okulaba nti obulamu butaakirizibwa. Naye ekyagenda okukkaanyizibwa nga we batuukira we bajjanjabibwa watono nnyo, era abantu ababagudde ku bubenje tebajjanjabibwako bulungi. Guno ogenda kubeera mulundi gwakubiri nga tukologana ne Kaliisoliiso dina okunoonya ku ssente ez'okuzimba eddwaliro eryo. Eddwaliro lino lyetaaga ssente nnyingi. Mu ngeri y'emu, BBSKATI eyogeddeko n'abavuzi b'emmotoka ab'enjawulo era batubuulidde ebivuddeko obubenje mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okugeza nga obutabeera na bugumiikiriza ku nguudo, obutagoberera amateeka ga ku kkubo n'ebirala. Tuba abaasi bokka naye baddulayiva bonna abakozesa oluguudo olwo sanga tebalina bumanyirivu, bavugisa kimama. Kati baasi yaweebwa route chart. Route chart kuliko esaawa kweyiro tutambulira. So yo tulera tegiina. Waddembe okutuukira mu budde bwayagala. Towa tulera. Waddembe okupaakinga wonna wayagadde. Ekitali ku baasi. Kubanga baasi otwala abantu babuvunaanyizibwa. Kati n'oyagala omuovertakinga n'akulemesa. Naye obugumiikiriza kye nasoose okwogera nti olina omugumiikiriza okutuusa w'otuuka walungi n'oba ng'omuovertakinga. Naye bw'okozesa obusungu kiba kitegeeza mugenda kukola accident awo. Asobola okuba ng'avuga town service n'ogera omusigana ng'ali ku Masaka Road nga n'ebisaanyizo era bimukkiriza ku Masaka Road nga tabirina. Yensonga lwaki obubenje ku Masaka Road era bweyongedde. Bongeramu at least ambulance nizibeerawo surveillance nga bazitekanga kugundi ku police station eziri awo nga Buwama oba nga Nsangi. Funa accident kube nomala esaawa 3 nga tonafuna first aid. Wabula bano basabye gavumenti eveeyo eyongere okwetegereza abavuzi b'ebidduka n'okulaba oba layisensi zaabwe zituukana n'emmotoka ze bavuga. Abo bananyini basi tebateeka mu kitiibwa. Kora wakasanga mbwe kati n'agamba koraki nja kugoba kubanga basaba emirimu bangi. Ate abo bangi beboogera bebali incompetent. Okukendeeza okubenje eyongere okusomesa badriver ebateerewo omusomo. At least buli luvannyuma lw'omwaka nga pamiti y'omuntu bweggwako bamuwa test. Ne balaba kiki kyavuze mu bbanga eriyiseewo oba nga kyakyavuga ne mu kaseera ako. Buvunaanyizibwa bwa poliisi ebeere ku kkubo ebacekingenga pamiti experience abasinga tebalina experience ya ku luguudo. Poliisi eriko alipoota gye yawagye buvuddeko ku bubenje obuzze bubaawo mu ggwanga n'ebiviirako obubenje buno. Those road users that died using our roads, the number increased from 3,663 in 2021 to 4,159 in 2021. And this translates to 14% increase. Butera kuva oba kusibuka kumpisa mbi eziba zoolesezza abadriver abayina abavugisa ekimama abatalina bugumiikiriza ne baba nti bateeka obulamu bwabo bwe basaabaza mu katyabaga. Samaria Elizabeth Nalumansi, omu ku bakulira eddwaliro ly'enkozi, asiimye abantu abali kakiiko akateesiteesi akasobodde okuwaayo obudde okulaba ng'eddwaliro lino lizimbibwa. Okusiima kwaffe
era okwange kugendera ddala nnyo eri akakiiko akateeseteese akakoze obutaweera akatambudde wano na wali akakozesezza ku byabwe ng'amafuta. Nzisaako ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga okukkiriza okubeera omugenyi omukulu ku mukolo guno. Ekijjulo kya Kaliisoliiso kyakubaho olunaku olw'enkya ebisaabala. Wewaawo omusajja omu yawandiika n'agamba nti okutya kutta ebi.